Omuwandiisi w'akakiiko akafuga ebibiina by'emizannyo byonna mu ggwanga aka National Council of Sports Nicholas Mulamagi y'asibudde ttiimu y'eggwanga ey'emisinde eyabaddusa 20 bendera gikwasizza kapiteeni wa ttiimu omujja Steven Kisa ku kitebe kya NCC Lugogo. Mu kefube w'okulaba nga buli muzannyi agenda musanyufu buli omu awereddwa akadde kamu ate nga b'abakungu abana buli omu afunye akadde kamu n'ekitundu. Tuli basanyufu nti ttiimu tusindise ennene ate nga tulina essuubi tujja kukwatiza n'ekibiina ekitwala ebyemizannyo ekyabyeddukudduka okulaba nti enamba tweyongerayo. Steven Kisa alondeddwa ku bwakapiteeni bwa ttiimu adduka emisinde egya mita 15 egy'okwetoweera ekisaawe emirundi 12 n'ekitundu wadde nga gwe mulundi gw'okusooka okwetaba mu mpaka zino asuubira nti obuvunaanyizibwa obumuweereddwa bugenda kwongera okumuwa obuvumu okukola obulungi alage nti yabadde ensobi okumuwa obwakapiteeni obwa ttiimu. We are prepared enough to defend the country. So I request the blessings, so I don't have much to say. Ngasobora kugata team ngari cooperative ngasobora kuba kugera burungi nabazanyi ate ngasobora kubacikirira wetagisa na kurembeze ebizibu byabwe bane nabitusa webisanite kubera wadenga abaddusa abamu bazebe mulugunya kunteekateeka y'omutendesi Godo na Imbisibwe mugumu timu ya feru burungi sinzira ngari gye twetegesemo kubanga ne federation ya gitandika kasente buri omu n'imu akasente akamurabirira ku rurwe so timu eri motivated atenga inamurara atera burungi. National Council of Sports oluvannyuma egabudde abaddusa ekyenkya ku kafe gyavaasa e Kamwokya n'ebasiibula mu butongole. Emisinde gino egy'ensi yonna egya IAAF World Athletics Championship gitandika ku Lwakutaano luno mu kibuga London ekya Bungereza ng'egisembyeyo egyabadde mu kibuga Beijing ekya China mu mwaka gwa 2015. Solomon Mutai adduka emisinde gy'okwetoweera ebyalo ekayi yawangulira Uganda omudaali nga gwali gwa kikomo oluvannyuma lw'okumadda mu kifo eky'okusatu.